أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا الآية ibaganda bange nze Sheikh Saleh Kigundu bongera kera munabugerere olw'okuzaalibwayo n'okusomerayo era nga bwe ndibafiiridde Makka ndizikibwa Bugerere imamu wakuvaali ku muzikiti gwe Nakasero era executive director wa Al-Hashimiya Hijja and Umrah. Njagadde olwaleero tubeere nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga yaffe enkulu ennyo, ensonga etutte ensimbi z'amawanga mangi nga bakkakkanya obuzibu emisango, obumenyi bw'amateeka, obujagalalo, embeera n'emikisa negibeera nga gisaanawo ku byalo by'egindi, mu maka g'abagundi, mu bantu abawangalira awamu oba amawanga gonna. Lwa kigambo kino abantu kye batwalanga eky'omuwendo omutono. Baganda bange, tumutendereza Allah, tusabire ebyengera n'okusasira bibeere ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ddala ne ku banneebe abamuyigako eddiini ne bamugoberera ne bamutaasa okutuusiza ddala eddiini bwe yasaasaana n'etuuka n'eno yaffe gye tuli. Ddala mbalambira nnyo tutwale ensonga eno nga nkulu. Allah subhanahu wa ta'ala yagirirannyisa n'abeera ng'agirirannyisa n'ekitiibwa kye okubeera nga tumuwa ekitiibwa obutamugattako n'azzaako ekyabazadde. Baganda bange, njagala okwogera ku bazadde naye nga bil akhassi maama. Allah tutegeeza n'agamba nti sinza Mukama Katonda. Eno chapter ya 4 verse ya 36 oba essura eyitibwa Suratul Nisaa, mu essura eyo ya 4 mu aya eya 36. Bannange erimu ebivunaanwa 10 omuntu byalina okutwala nga bikulu abiteeke mu nkola awangale bulungi era bw'alifa bulungi aliyingira ejjana ennyumba ey'emirembe. Naye kino tukisudde ng'ate ekigambo kikulu nnyo. Mbagambe nti amawanga gasaasaanya ssente nnyingi, amawanga okukkakkanya obuzibu emisango, naye nga bivudde ku maama, bivudde ku bazadde okubeera nga tetukyabawa kitiibwa. Allah ategeeza nanga nti waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a, sinza bulungi Mukama Katonda wo tomugattangako kintu kirala leero neddi n'ebiseera ebizibu n'ebiseera ebyessanyu togattako Allah subhanahu wa ta'ala n'ekintu ekirala. Nazzaako kino naga nti wabil walidaini ihsana, ddala n'abazadde bano ababiri bayise bulungi. Mbazadde bano ababiri njagadde kubeera nga ndeeta maama, sooke tubeere nga tufa nnyo ku maama, tuwe maama Allah yatugamba tuwe nnyo abazadde ebitiibwa, tubayonje, tubayagale, tubalabirire, tubagondere, twekkakkanye mu mpisa zaffe eza bulijjo awali abakadde ababiri. Kituufu nsobola okusomesa n'otambulira n'abazadde bombi, naye njagadde olwaleero gubeere mulamwa gwa maama. Ekigambo maama kikwata ku oyo omukulembeze ali mu ggwanga ly'egindi, ali ku mutendera gw'egindi, omwana omuto akyasoma, omwana akyali awaka, omusajja omukulu ng'ali naku ndiri oba mulwadde oba yakaddiwa, naye ajjukira ekigambo kya maama. Baganda bange, maama ano gwe njagadde okwogerako nti ye Allah yatukubiriza n'atugamba abazadde tubeere nga tubayisa bulungi. Ne mu aya erindoza kanjigireyo ddala n'agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala mu aya chapter ya 17 verse 23 ne 24 Suratul Isra'i. Suratul Isra'i yo ya 17 naye erunyiriri oba aya eya 23 ne ya 24 Allah subhanahu wa ta'ala ngamba nti wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ya Allah yasalawo yalamula yalagira kubeera nga tetusinza mulala yenna okujjako tusinze Allah subhanahu wa ta'ala omu. Era olaba kikwatagana eno asooka hakki ye wabil walidaini ihsana, n'abazadde ababiri era tubeere nga tubayisa bulungi. Yayongerako naga imma yablughanna indaka alkibar aw ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahuma uffi wala tanharuhuma wa kul lahuma qawlan karima wahfadh lahuma janaha dhulli min arrahma.
ekikulu nnyo wekkakkanye ng'obadde obeera ne bakaddebo naddala nga bakaddiye obanga bakyaliwo nga ggwe bakaddiye nga wooli bombiriri ow'omukubo tobagamba nga ekibanakuwaza tobajereganga tobavumanga tobanyiizanga era beera nga wekkakkanya we bali olw'okubasaasira ekyo kye mu kusaasira we nayagadde okuyingirira ku maama tulikomawo ne twogera ne ku taata naye maama kigambo kinene baganda bange abantu bangi bajerega maama abantu bangi boononye embeera ya maama ku bazadde bano ababiri njagadde nnyo maama yatereka omwana mu lubuto okumala emyezi 9 maama abeera n'amata agabuguma mu kifuba kye nga ne sukaali Allah gwe yateeka mu yooyo oba baavu batya amabeere gali mu sukaali oba enkuba etonnya oba tebalina sigiri oba tebalina fulasika ziba zibugumya amata mu kiseera kyekimu omwana oba maama n'asula ng'atunula baganda bange maama n'ebirungi bya maama n'emigaso gya maama omuntu yenayina bw'anaawa maama ekitiibwa n'agoberera Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'agamba n'ayisa bulungi maama ajja kuwangala obulamu obulungi ajja kubeera wa mugaso nnyo eri mikwano gye ajja kubeera wa mugaso nnyo eri abaana be ajja kubeera wa mugaso nnyo mu ggwanga lye maama ekigambo maama simanyi oba tulina ebigambo bye tusobola okukozesa abantu badde eri bamaama baabwe abantu bagaggawadde nnyo ne baleeta amalala ku maama abantu bafunye obuyinza ne babeera nga tebakyafaayo ku maama abantu balina amaka ge balaba nga geg'ebbeeyi naye nga tegaliimu kugondera maama baganda bange ekigambo maama n'emigaso gye lumu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuuka n'okunnyonnyola ng'agamba Umar radiyallahu anhu nti waliwo omusajja agenda okujja eyo mu maaso nga bamuyita Uwais bin Amir al-Karni bw'obanga omuwuliddeko ng'atuuse mu kibuga kino ne bwe mba siriwo yaddala yatuuka okujja nga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafa naye omugambanga n'akusabirako kubanga mulungi nnyo eri maama we ayisa bulungi nnyo maama we n'edduwaaza ne zaanukulwa baganda bange ekigambo maama kikulu omuyisa bagamba okumuyisa obulungi kati n'olaba maama nga talina mikono nga gw'olina omuliisa amalala gw'olina osobola okuliisa maama wo manyi lwaki talina mikono naye tosobola kumanya nti okujjako ku nsi gwe ow'amaanyi alina n'emikono maama yakola nnyo subhanallah maama kigambo kinene era maama alumirwa maama ayagala nnyo omwana we okusinga oluusi ne taata bw'assaayo ebirowoozo maama alina obulumi bungi ku mwana we maama bw'omuyisa obulungi edduwaazo zaanukulwa opposite yaakyo yentuufu bw'omuyisa obubi edduwaazo tezaanukulwa bw'omuyisa obulungi enfuna emikisa opposite yaakyo yentuufu bw'omuyisa obubi ofuna bikolimo era abantu baddeyo bakozesa abantu babwe interview abali ku mirimu gy'egindi aga nti abayi mukome waliwo interview nga nnyangu naye anaagigwa tajja kusigala ku mulimu maama waali luddawo oba mulamu oba mufu embeera yo naye eri etya embeera efaanana bweti abantu bafunye ebikolimo nga biggukira mu bizinesi zaabwe olw'okuba nga bakozesa abantu abajerega maama awo mwantu ayajerega maama n'omuwa mmotokayo ey'obukadde n'obukadde mbu yagivuga omuntu ayajerega maama atawa maama kitiibwa nti yakola mu dduuka lyo ddayo bakozesa interview omukyala ajerega maama wo akyakola ki mu bufumbo bwewo ate nga ebizibu byonna byonna ebimutuukako olw'okubanga kikolimu bituukira mu baana bo n'embeera efaanana bwetu baganda bange ekigambo maama yoyo alumirwa n'afaayo okule n'akukeberako n'amanya ekikuluma n'amanya ebinaakuyamba n'akujjanjaba ng'okyali muto lumu nabbi Nuhu alayhi salaam yagamba abantu be nakati malakum la tarjuna lillahi waqara naye muli bantu kyabatawa mukama katonda kitiibwa wakad khalaqakum atwara ngate Allah yabatonda n'abayisa mu stages obanga ojja osoma nosomako ku psychology nosomako ku human development nomanya omuntu bw'ajja akula kyekyo nabbi Nuhu kyalagamba khalaqakum atwara yabatonda nga ajja abayisa mu stages nova mu eno stage n'ogenda mu eno stage nova mu stage no subhana atwara lumuna nalowoozaako nengamba nti maama yateekangawo ebibatu bye bw'ati n'otuulamu gwe ow'ekitalo mu kiseera kino osamba n'abantu tomanyi oba ne maama wo yalidde emmere tomanyi oba maama wo alina omunnyo naye osiiga omugaati n'okusiiga ebbali n'ebbali tomanyi oba maama wo ali mu mbeera ki subhanallah naye yateekangawo ekibatu bw'ati
n'otuulamu wenna n'ogweramu nga n'omutwe kweguli oyinza n'omwononera mu ngalo muno subhanallah atwara kati eyo stage wagivaako n'otuuka okutambula ng'oli bwereere n'otuuka okubeera nga paka wootuuse kakato yambala amasuuti maama tokyamulaba kola bwoti obeere ng'osabira maama nga maama we yakola bwati n'otuulamu ng'oli muto n'oyonoona ne mu ngalo ze ez'ekitiibwa maama lumu mu kulumirwa kwa maama wayise emyaka agisoba mu 27 twalaba omuzadde omu yagayalira omwana we ndowooza yali alina byakola kana amayumba agabeera ennyo ku kkubo omwana yali atandise okutambula abaana batandika okutambula bagezesa batambule bagende eno omwana yatambula alumba kkubo abaatuuka wakati mu kkubo ng'emmotoka ezitambula ku luguudo olugende Jinja zidduka sipiidi y'amaanyi ng'emmotoka esembedde abantu bonna ne bawogana nti maama omwana n'alengera omwana we ng'ali wakati mu kkubo omuzadde yayingira ekkubo ng'emmotoka ejja sipiidi n'agamba nti waakiri etutta babiri n'omwana wange oyo ye maama akulumirwa ku ssaawa yennyini esembayo emmotoka ebakuba babiri oluvannyuma teyabakuba yasiba n'akwata omwana we ne bawona maama we yalwana nnyo okubeera nga gw'obeera mulamu naye tofaayo tomanyi nti alina n'ekirwadde tomanyi nti yeetaaga okubeera nga asanyusibwa kubanga gwewakula emigaso gya maama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu yabuuzibwa omuntu yamubuuza nagati man ahaqqu nnasi bihusni suhbati ani muntu gwe nandiwadde ekitiibwa ani yandibadde honorable wange ani yandibadde asaanira okubeera nga mutwala ng'ensonga enkulu namugamba nti ummuk maama wo namugamba thumma man namugamba nzizeekaani namugamba nti ummuk era zaako maama wo namugamba nti thumma man era zaako maama wo namugamba nti ummuk zaako maama wo muliwe ekitiibwa emirundi mingi thumma abuk oluvannyuma olukolowoze ku taata baganda bange ekigambo maama kye twogerako kya migaso mingi kya makulu mangi okutuusa n'abantu bano abagamba ti behind every successful man there is a woman nti emabega wa buli musajja akola ebirungi n'asiba ettaayi n'enyirira n'akiikirira abantu mu palamenti n'abeera omukulembeze w'eggwanga ly'egindi n'abeera imaamu w'amaanyi n'abeera omugagga w'ekyalo there is a woman bagamba waliyo emabega we omukyala akola ebyensonga abantu n'abasinga bakiteeka ku mukyalo ono akufumbira emmere n'olya n'akwalira n'obuliri abamu bagamba nedda ono omukyalo ono ali emabegaawo ye maama yakola nnyo obeere ng'osobola okukubira abantu jambo maama yakola nnyo okubeera ng'okula owa abantu ebitiibwa abamu bagamba omukyalo ali emabegaawo omuntu akola ebirungi ye maama baganda bange tuseeyo nnyo ebirowoozo ku maama tumutwale nga ensonga enkulu ku maama yeetaagisa nnyo okubeera nga maama tumuwa ekitiibwa tumwagala tubeere nga tumuwa embeera ye emusanyusa kubeera nga akutunuulira nga naawe okuze naawe n'obeera nga osobola okubeera nga naawe oli mu butu omukulu gwe bayinza noga nti gundi tannaba kutuuka atusayiningire naga nti omwana wange gwe balindirira omwana wange gwe batambula nga ali mu konvoyi omwana wange ali nnyonnyonyi omwana wange asobola n'okubaako kyajjukiza abantu ne bakitwala nga nsonga nkulu oyo ye maama baganda bange ekigambo maama kirimu bw'omuyisa obulungi edduwaazo ziranukulwa bw'omuyisa obulungi edduwaazi zakusabira ne bw'aliba yavaawo agenda kubeera nga omutwala mu mbeera esinga okubeera ennungi waliwo omwami twabaddeko naye naye nga maama wa mukyala we yakola nnyo omukyala ono anywerere mu bufumbo n'amusabira nakola ata wayitawo ekiseera kino omwana n'ava mu bufumbo n'agamba ambukoye n'addayo wa maama we maama omulungi n'amugamba nti emirembe gyonna giri mu kubeera ng'obeera mu bufumbo kyengendereddemu nti omukyala yawezezza emyaka 29 ng'ali mu bufumbo n'ayagala okujaganya n'atwala embaga y'amaanyi nnyo mu maka g'abakadde be naye nga maama ow'ekitiibwa yavaawo basazeewo ne bagamba nti bwe muba mujja muleete ekirabo kya maama twatutta omuti ogwa ruman enkomamawanga tugutonere maama bagumusimbire omuti ogw'omujjana nabbi sallallahu alaihi wasallam yagwogerako ebigambo bingi nnyo nga Allah bwe yagwogerako mu suratu rahman tuwa ruman ebibala bingi nga n'enkomamawanga kweri tumusimbire omuti ogwo kubanga maama ye yafaayo nnyo omwana ono abeere mu bufumbo maama ekigambo maama kigambo kikulu nnyo njagala wano wemba nkomyewo nkubuulire abantu abalongoosa eri bamaama be baluwa obudde bunaaba we buli tujja kukubuulira n'abantu abayonoona embeera y'abamaama era biki ebyabatuukako bwe bunaaba tebuliiwo tulikomawo kansooka empumulemu nga njagala nkomewo n'ebirungi eby'abantu abayisa obulungi bamaama
twagambe mu ntandikwa nti wahfadh lahuma janaha dhulli min arrahma wekakanye beera mukakka mu maaso g'abazadde beera wampisa wali abazadde wuliriza olaba batugamba nti maama wo ne waabanga yanyumya tokkirizibwanga emboozi gyanyumya naawe ogimanyi tokkirizibwa wadde okumusala ekirimi nogamba maama kankusala ekirimi maama kambere leka maama wanyumye maama waffe tumuyisa tutya abooluganda njagala kutandika nga sinaba kubeera nga ntuuka ku ky'abantu abayisa obulungi bamaama baabwe njogere ku bafamily sheikhs tuffe tuli bamaseeka abatambula ne tubeera nga tuba nti kala taala ekigambo ekyo kirungi naye abantu bagenda batutunuulira eyo ne banoonya ne baga nti oyo bw'aba ayogera bw'ati bw'abanga naye yennyini yeeyisa bw'ati oyo ye seeka w'ennyumba yaffe ne bakulonda olw'ekyo naye obayamba ki byambako ku maama ngenda kukuwa baseeka bano basatu naawe obeere bw'obanga gwe family sheikh ow'eddiini oyambeko abantu bawe bamaama baabwe ebitiibwa abaseeka abatambula mu nsi eno abagagga bammwe bayimiridde batya ne bamaama baabwe omunogako bunozi ssente tomubuulira bifa ku maama tosobola kumujjukiza kifa ku maama tomanyi nti naawe abakulimba wabanga ddala tawavamu ekitiibwa seeka omu allah yamutwala ennaku zino saba allah amuwumuze bulungi nga bateekateeka bagende baamba nti njagala leero omukwano gwe tulina naawe tugende tulabeko ku maama nga nti tewali ttabu nga batambula bagenda mu kyalo batuuka ku maama w'omugagga n'amugamba nti haji ono ye maama wo amugamba ono ye maama wange era gye twazze n'amugamba nti maama wano waasula amugamba nti wano waasula nagamba nga netoireetera eri mu bitooke bwati bw'ayambala wallahi sigenda kulya wano kintu noyo kyayi sigenda munywa sigenda kulya kya misana siddayo naawe mu mmotoka ate tuddayo kuba ku ssimu zange oliko ekikolimo ono ye maama wo gwe omusajja omugagga mu Kampala nga otuliisa ebintu otuwadde ne ssente zonna ze twagala oliko ekikolimo ngenze seeka oyo yatambuza bigere n'afuna bodaboda allah n'amukolera enteekeka n'akomawo paka mu Kampala teyaddayo kukwata ssimu ya mugagga wabula oluvannyuma n'amutumira n'amuga nti obanga seekyo alina kukola kintu akube pulaani ey'omulembe nga pulaani we zibeera azimbire maama w'ennyumba ng'erimu n'ekinaabiro ne toyireeti amugwire n'ensawo ya sukaali ebeerewo maama n'ayimirira ku dduuka nga gw'oli mugagga mu Kampala seeka oyo yayamba nnyo ennyumba n'ezimbibwa ebyaddirira byali birungi ne bwe yaggwa ne maama yali agiganya naga nti bakutegerera butegereze ate ne bayita sheekh n'alongoosa omutima gwa maama n'ayingira ennyumba embeera eyo gy'osaanira naawe oyambeko ku munno alongoose eri maama sheekh walukagga oyo nange yannyambako kulongoosa eri maama wange era maama wange yatuuka yambuuza sheekh maama wo mulambula mu mwezi mu bbanga ki ne mugamba nti mu mwezi nsobola omulambulamu emirundi ng'ebiri naga nti nedda maama wo tekumulambula waakiri mu buli wiiki emirundi ebiri nenkyusa nembeera nga mbeera ne maama wange buli kiseera nembeera yonna paka bwe yafa neŋŋamba sheekh walukagga oba alinkola ki musonyiye kubanga nyambyeko ku maama nenyongera okubeera nga nyongera ku mukwano gwama sheekh nokumuzaata batte dda myaka gisoba mu myaka 26 yatusomesa omusomo gw'abazadde nga twakakoma wano mu Uganda tuva na kusoma naffe twali tuva kusoma nishe muzaata n'asomesa abazadde ne tulaba nti tuteekwa okukyusa tubeeko omukwano gw'enjawulo gwe twongera abazadde muganda wange kyusa okutandika n'olwaleero maama wo beera ng'omuwa ekitiibwa ekisaanira maama wo nsonga nkulu nnyo mu kubeerawo okwo waliwo n'ebbaluwa Sheemurani gye yatuwandiikira Sheemurani Saliyo imaamu waffe ku Gaddafi Mosque wali niye yawandiika ekitabo nga kiriko nti okulabirira abazadde n'ateekamu ebbaluwa ya maama gye yawandiikira omwana yamukyawa nanga ndi mwana wange banga liise nga sitolabika mwana wange omutima gunnuma naye nsazeewo nga bwe wankyawa kankuwandiikira ebbaluwa eno oli waddembe ogisoma bw'omala ogiyuze osule mu kasero nga bwe wayuzayuza omutima gwange ndi mbweraliikirivu nzijjukira embeera gye nalimu nga afunye olubuto lwo nzijjukira olunaku lw'esseebaka ekiro kiramba mwana wange nzijjukira sisobola kubikubuulira nzijjukira nga nalaba ku bubonero bw'okufa kwange kumala ebbanga ddene okutuusa lwe wazaalibwa mwana wange yayogera mu bbaluwa eyo ebigambo byali bikanga mazika abamu kubayambye ne babeera nga bakola bulungi eri abazadde omwami omu yali mu Kampala wano oluusi amanya tugaleka gali agaba amashekhi tugogedde kubanga bakola omulimu omulungi era bakyagenda mu maaso naye omuvubuka omu yali mugagga mu Kampala nga buli muntu akakasa nti alina ssente omulembe gwalimu ne briefcase
ng'abantu bakyatambuliza ssente mu briefcase naye nga bw'agiggulawo omanya naye nga waasula ennyumba eringa ennungi egye yazimbawo naye nga balaba si yemusaanira newanga nti kino ekyalo si ekyabagagga wandibadde osula ku byalo by'abagagga Muyenga Ntinda Kololo Munyonyo n'ebintu ebirala ebyalo nga bwe mubimanyi n'abagagga baabyo n'agamba sisobola kusula mu byalo ebyo sisobola kuzimba nnyumba nnene nnungi nga maama wange akyali mu nnyumba taata waffe gye yamulekamu n'ateekamu amaanyi mangi n'azimba ennyumba ya maama we nga nnungi okusinga eyo emirundi okubisaamu yali yakamaliza ennyumba ya maama we ye n'afa olowooza otya kusiima kwa maama yasigalawo olowooza kubeera nga amusabira ki ono teyazimba nnyumba ye ey'amakulu amangi yazimba ya maama nga ey'amakulu amangi maama nakati akyaliwo era ku byalo gy'abeera atenderezebwa namuteekako DSTV biki ebyeddiini byonna abiraba ne Muslim channel agiraba n'abeera ng'amanya ebintu nga bwe bitambula n'agamba ya Rabbi mwana wange nga yanyama omuzadde omulala omwana omulala tumuyita mwana kubanga kiri mu bukomera Sheikh Amulegeyo oyo kadde waffe Sheikh mukulu lumu yayogera n'agamba nti nze twali tulina we tusoma n'agamba nze Kamulegeya nsobola okugenda ne neebaka nga sisabidde maama wange neebaka biki n'agamba nze Kamulegeya nsobola okubeera nga ndi ekyenkya ku mmeeza nti omukyala akimpadde nga sinasabira maama nadda n'engulu n'engamba nti kitegeeza tulina okusabira maama bw'aba yavaawo kumpi buli lunaku emirundi egiwera baganda bange maama we ali luddawa ndowooza ku maama wange atakyava mu nkuba maama wange Mariam Nabukeera takyava mu nkuba amaze emyaka egisoba mu 14 nga taliiwo yeebase takyava mu musana pereketya Sheikh Amulegeya yagamba tasobola kwebaka nga tasabidde maama ekyo bukyanga akyogera wayise emyaka egisoba mu 19 naliwo nga mpulira ne muyigako ne ngamba tubadde basobya maama tubadde tumusabira mu nnaku 3 ne tumusabira newayitawo ennya n'omusabira Sheikh Kamulegeya asabira maama we buli kiro n'amusabira buli kumakya gwolinda kusala mbuzi gwolinda lwe yafa gwolinda kuŋŋaanya bantu amusabira bw'atyo n'ekimuyigako nawe kiyige baganda bange abalala abafaayo ennyo ku bamaama baabwe be bantu abatuyigiriza nga balongoose eri bamaama baabwe wali mukwano gwange omulala omu yali avuga mmotoka nga anaavuga mmotoka twali tulina gye tuva naye ng'avuga ayisiza oba tayisiza avuga sipiidi y'amaanyi gy'atatera kuvuga bulijjo ne tumugamba Haji kendeeza mmotoka tuvuze bubi nga tayogera takkiriza kutubulira lwaki avuga ayanguwa ku sipiidi bwe twatuuka mu Kampala n'agula emmere maama we asula kumpi n'enkingizi z'ekibuga kino Kampala n'amugulira ettooke eddene n'amugulira ebinyeebwa n'amugulira ennyama n'asitula n'agamba nti seeka munsonyiwe mbadde nkitegedde nga maama wange talina kyakulya n'avuga emmotoka supiidi maama we talina kyakulya olina amalala mu Kampala kuba osiba ettaayi olina emmotoka ennene maama we ali atya embeera ya maama we bannange baganda bange tufuna empeera twanukulwa edduwa tufuna emikisa tufuna obulungi olwa maama oyo bwe tuba tuyisiza obulungi omuntu omulala ye kugamba yantiisa nga buli lwe ndaba vidiyo eyo yali mu Philippine omusajja oyo nga buli lwe ndaba vidiyo eyo nkaaba amaziga ngamba ya subhanallah ffe tukoze kitusobola kukolera ki maama waffe omusajja yalina maama we nga mukadde simanyi oba bw'oba owulira bino naawe wamulabako naye nga maama we mukadde n'afumba akamere musajja tobuuza nti naaba abaana abawala be yazaala bali luddawa ayinza okuba yazaala oyo ayinza okuba nga abalala baafa ayinza okuba abayina nga tebafaayo omwana omulenzi n'agenda n'afumba akamere n'akatabula bulungi n'akawoza maama nga yakaddiwa n'amuliisa n'amunaaza engalo n'amuliisa buliisa omwana n'aliisa maama we yakaddiwa bwe yambala okumuliisa n'amunaaza ku mumwa n'amunaaza engalo n'agenda n'amunaaza omubiri n'amusanirira akaviiri ak'ekikadde ke yalina ate kyalina linnyo lyonna mu kamwa n'amwambaza engoye n'amuteeka mu kibaya wabaawo yamusitulirako n'amumutikka ku mutwe
mu kibaya ng'amutwala ku kyalo ekirala nga ne waayita waliwo enkoma. Simanyi oba omwana gwe ow'Embazulu omanyi kye bayita enkoma. Enkoma zino artificial bridges ze bateeka ku mugga, omugga oba akasenyi k'ewammwe akagatta ekibira ky'egindi ku kibira ky'egindi. Omwana n'agenda nga yeegendereza nga yeetisse maama mu kibaya, amutwala ku kyalo ekisala awali emigaso emirala. Simanyi oba osobola okumwetikka, simanyi oba osobola okumunaaza, simanyi oba osobola n'okumusanirira gw'omuntu amulala. Maama abo be bamu ku balabye ekitiibwa kya maama ne bakitwalanga ekintu ekikulu, era ne babeeranga bakitwalanga ensonga ey'amaanyi. Waliwo omuzadde omwana omulala yali baali bamuyita Kato, Honorable Kato. Nasalawo kumuyita Honorable kubanga yali agenda kwesimbawo ku bino ebiriwo, naye Allah n'atakkiriza. N'abeera ng'amaze okukubisa ebipande, ayambadde amasuuti amalungi, yaliwo eŋŋando naye ng'abeera muno mu Kampala eddira mpologoma. Naye omwana omulenzi oyo yali ayagala nnyo maama we Naalongo ne bamama b'abalala. Naalongo omulwadde n'avuga emmotoka ye n'atuuka n'ateeka mu maama ne maama omulala baali bagenda ne bagwa mu mazzi gali awo ŋŋando nga kumpi n'ekyalo we bava. Bonna basatu ne bafa, naliwo mu kubaziika. Oyo Honorable atasobola kwesimbawo n'afa nga n'ebipande yali amaze okubeera ng'abikola, n'afa ne maama we ng'amutwala mu ddwaliro. Abantu abamu tebafa ku bamaama, tebamanyi na bibafaako, tebamanyi na biba. Nagamba lumu bwe nalaba akavidiyo ako ne ŋŋamba abaaliwo ne bagamba nti buli alina maama we ng'akyali mulamu amukubira essimu abeeko kyamugamba. Omulala nti owange talina ssimu, omulala n'agamba nti ne mugamba gwe atalina ssimu gendayo wa maama omugambe nti nzize kukulabako mu ngeri enjawulo. Bana tutwale ekigambo maama nga nsonga nkulu, kubanga maama yalina edduwa ey'enjawulo bw'oba omuyisiza bulungi. Maama ne bw'aba tannayogera bw'omuyisa obulungi Allah asiima, edduwa zo ne zibeera nga zaanukulwa. Lumu bampeereza omuwala ng'afaanana bulungi, ali mu bufumbo butagala, ne bagamba nti genda seeka mundabugerera akusabireko ku dduwa. Namugamba nze kusabira edduwa ki? Nsobola okugamba okulagirira nti kola bw'oti saala ekiroko, nange ne mmala ne ŋŋamba ayi Allah mudduwa ono bw'ati bw'ati, kubanga nsobola okukusabirako. Naye namubuuza nti maama waaliwo? Omuwala yakolola. Ne mmanya nti nno waliwo obuzibu. Agenda okundagirira ng'abeera esajja mu Kiganda Mubende, ne mugamba nti omulambula luvannyuma lwa bbanga ki ng'omuwala akolola bukolozi, talina ansa. Kitegeeza nti yasuulawo maama. Osuulawo maama ogenda waseeka akusabira edduwa ki? Osuulawo maama ogenda abantu obagabule balye eki, bonna bakulimba baganda bange. Omwana namugamba tambula otuuka wali maamawo munkubira essimu njogere ne maama. Nanye njogera ne maama n'agamba nti sirina mutawaana naye alwawo kunnambula. Ne mugamba nti musonyiwe, nanga ndi musonyi, ne mugamba musabire nga tamanyi na byamusabira. Ne mugamba mukwate muntu ogambe nti mwana wange sikulinako mutawaana akusonyiye. Ekigambo ekyo kigambo kinene kikulu. Maama aba maama omukadde bw'afaanana naye nga tofaayo. Tukolera gavumenti z'ebweru, abantu abava wano okugenda okukuba ekyeyo abamu babeera ku bamaama b'abantu bebayamba bebasanirira enviiri. Owuwaali luddawo ebweru eyo omuntu bw'akaddiwa ennyo nga bamuteeka mu gavumenti ng'ebazimbira ebiyumba ebyenjawulo mulimu ebyokulya n'ebyokunywa nga babawa n'emmotoka ezibatambuza okubatwala mu kasana n'embeera endala. Maama wo baganda bange tutwale maama ng'ensonga enkulu. Nga njagala okumaliriza ensonga eno nti njagala naawe okwate ekigambo ekyo kye nakwata kw'oyo omusajja. Yatugamba nti ihfadhu hadhihi aljumla, mukwate ekigambo kino. Man aasha khadiman tahta kadami ummihi, omuntu bw'awangaala ebbanga erisooka nga muweereza wa maama, beera ng'oweereza maama. Yamba maama wo muyise bulungi, mwagale, mulambule, muweereze, muwe ebyokulya, muwe ebimusanyusa. Aasha sayyidan fawqa ru'usi qawmihi, aliwangaala obulamu obuddirira nga yewaaka nga ye mukulembeze w'abantu bonna. Gwe anaayisa obulungi maama, gwe ogenda okuba omukulembeze w'abaana. Gwe anaayisa obulungi maama, gwe ogenda okubeera omukulembeze w'eggwanga ery'egindi. Gwe anaayisa obulungi maama, gwe ojja okubeera omukulembeze w'ekika kyammwe mu mbeera ennungi n'okubeera ng'owabula.
anayise obulungi maama gwolifa obulungi era gwe oliyingira jana ennyumba ey'emirembe. Baganda bange abo bwe bamu ku bantu abayise obulungi bamaama ne babeera nga babawa ekitiibwa ne babeera nga babayisa bulungi ne babeera nga babaagala era nga bafaayo nga si kwekoza. Naye najjukira mukwano gwa maama. Maama wo yasulanga atunula gone weebaka. Maama wo nze maama wange lumu Mariam Nabukeera, Hajjati Mariam Nabukeera wagwa yeebase eggongoliraawe emyaka egisoba mu 14 okumpi ne kitaawe Hamisi Wagweggu. Naye lumu yatunyumiza naga nti baali banzise nga ntwala mwana mu ddwaliro. Omwana yenze kati imaamu w'omuzikiti gwe Nakasero. Naye nga nze mwana yaliwo mu kiseera ekyo nga maama wange bagamba nti nga balabirira ebiseera byali bya busambatuko nga amasasi gavuga ne bamala ne balabirira ne bagati teri basirikale ne basala ekkubo bantwale mu ddwaliro nga nasuze ndi bubi. Maama kyova olabanga njagala maama, kyova olabanga maama nkugambe nti amaze emyaka mingi nga takyava mu nkuba yeebase. Naye sikugamba nti nali njagala maama wabula nkyayagala maama. Era buli lunaku oluyitawo mmanya nti maama wange aweteza ebbanga bwe liti nga taliiwo. Nange musabira nzuukuka ekiro bwe mba nzuukuseeko ŋŋamba ki Allah nti akimpe nga sinaba kusabira maama. Nja kumusabira okutuusa lwe ndimusinkana. Baganda bange tuseeyo ebirowoozo kuba maama. Omuntu omu yali akolera mu kampuni z'e Kenya ali mu transport n'asaba liivu n'agamba maama wange yalwadde. Ne bamubuzaabuza maama alwadde yeetaaga kutaasa. Omwami oli wadde yali akola bulungi wadde baali bamwagala yabaga nti obanga temumpa liivu omulimu nguvaako oba seekyo kaŋŋende bwe ntyo bwe namala okujjanjaba maama naddamu nensaba oba munzirize omulimu munzirize naye nga nsooke ntaasa obulamu bwa maama. Abantu ekibaganye bajogesa bamaama mirimu naye ng'emirimu gya luvannyuma maama yakutegeka n'obeera nga osobola okubeera nga oli muntu alabikako mu bantu kubanga yakutegeka obulamu bwo, yakutegeka empisa zo, yakutendeka eddiini yo, yakutendeka n'akusabira akwagaliza birungi n'olwaleero. Baganda bange omwami oyo yava ku mulimu kati akola mirimu mirala lwakubanga kampuni yali tewa maama w'ekitiibwa. Baganda bange maama kigambo kikulu nnyo, kigambo kikulu. Abantu bayiyiza amanya ge batuuma bakyala baabwe ag'okubawaanawaana n'okulaga nti babaagala. Lwaki toyiya mannya g'otuuma maama wo? Maama wo kigambo kikulu nnyo muganda wange. Teri mulala amufaana. Oli ne bwaba yafaanana nnyo maama wo aba muganda wa maama wo. Oli ne bwaba nga yasikira maama wo aba musika ayasikira maama wo okubeera nti muganda wa maama wo. Maama wo abeera yafa. Mutuume erinnya erikusanyusa nga bw'olimuyita naawe owulira nti oteeka okufaayo. Waliwo omwami bamuyita Haja Abdu Kayemba naye ng'owuwe yali amuyita Gold. Gold, ekigambo gold omuntu ayinza n'okufa nga talabye ku gold. Naye kya bugagga kinene nnyo, bya bugagga eby'omuwendo munene ebifunibwa abantu abagagga ne babeera nga bagaggawala ne babeera nga bafuna sente empya n'enkadde. Naye nga maama we amuyita Gold. Gold naye lumu n'afa era twamanya nti tulina kubeera nga tugumya nnyo Haja Abdu Kayemba olw'okufiirwa Gold. Gold singa olyaga nti banzibyeko Gold ofaayo. Waliwo omwami mulala yafiirwa maama we nga yamufiira mbalala eyo. Abantu ne tutula ne tugaji naye tetusobodde musobola okuziika. Mulina maama mafuta mu mmotoka mbalala enywawo mmeka nga wala. Naye mbagamba nti oba enywawo mmeka tufube tubeere nga tusonda ssente tuleke maama mafuta mu mmotoka tugende tuziikireko Sheikh afiiriddwa maama we. Maama w'omuntu abeera omu naye nkyajja kuddamu atubikire maama we. Okuva olwo n'okuva we nategeera ekigambo maama n'okukyongeramu amaanyi nayongera nnyo okwagala maama. Ne bw'abanga mukwano gwange waali mubuuza ne mugamba nti maama waali ata n'ambuulira ebifa ku maama. Nsalawo ne maama wa mukwano gwange okumuyita ekigambo maama nsigala sirina kyenvuddeko. Kibeere nga kinnyanguliza buli lwe mugamba nti maama ali atya abeere ng'amanya nti maama owuwe bwendiko gwe mbuuza. Ekigambo ekyo na buli afiiriddwa maama we tuba twanguwa mangu ne tugendayo ne tumugumya tayonoona tafiirwa empeera oluvannyuma lw'okuvaawo kwa maama. Abalina bamaama abalwadde tufubye ne tutambula ne tubuuka emyala ne tugenda tubeere nga tutuukawo tubagambe nti fuba nnyo nga maama wakyaliwo obeere nga omufunako kino. Fuba nnyo nga maama wakyaliwo obeere nga omufunako kino. Baganda bange nga mmaliriza ensonga eno nga nkulu njagalo kino si kyakwekoza. Ddayo obuuze ku bakozi bo ebifa ku bamaama baabwe. Ebizibu ebinene by'ofuna mu kampuni bano abaliko ekikolimo kya maama. Allah ajja kuleetera abalala abalungi mikwano gyaffe. Bano abakuli okumpi
bakulimba si mikwano gyo bakulimba bwe baba nga tebagala bamaama baabwe gwe balina kye bakwagalako oyina ssente balina kye bakwagalako oyina obuyinza balina kye bakwagalako oyina ekitiibwa naye bakulimba genda obabuuze omu ku omu mikwano gyo 10 oba 6 oba 2 abakuba endulu abanyumya bwonyumya ne bwoba ng'olimba ne baseka abakuwaanawaana genda obabuuze nti naye maama waali luddawo ojja kuwulira ebintu nga bingi genda ng'okendeeza nze namukwawano namwagala lwakubanga yayagala maama we n'ayagala maama we n'afaayo n'amusasula ne sente agende mu hijja n'abeera ng'akwata n'eddagala naga nti maama wange esente bweziti zajja okukozesa zizino n'agamba maama wange amira eddagala banga bwe neŋŋamba nti ono omuntu ayagala maama afaayo ku maama basajja bakulu naye nga bafaayo ku maama baganda bange tufeeyo ku maama nsonga nkulu nnyo ate tusabire nnyo maama bw'aba nga akyali mulamu tusabire nnyo maama bw'aba nga yavaawo ega nti rabbi irhamhuma Allah amaliza aya eri gye nagambye eri mu ssuura ey'17 suratul Isra'i 23 n'24 Allah agamba nti waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira nti Allah beera buli kiseera ng'ogamba nti ayi Mukama Katonda bansaasirire kama rabbayani sagira nange bwe bandera nga ndi muto okulera ng'oli muto bakwagala nnyo bakuyamba nnyo bakwagaliza ebyo ebirungi by'oliko teweerabira maama obudde bwe buliba nga buli weebuli ndikomawo ate nenjogera ku bantu abayisizza obubi bamaama n'ebizibu bye batuuseeko kubanga bangi abo be batonotono bensobodde okubeera nga njogera abayisizza obulungi bamaama nsaba Allah ow'ekisa akkiriza okusaba kwaffe okusaba kwaffe kwe tusabira bakadde baffe tubafuneko empeereza okubasabira atwanguyize okutuwa emaali eyinza okulabirira bakadde baffe atwanguyize entambula etutuusa ku bakadde baffe buli kiseera atwanguyize embeera ennungi eyinza okusanyusa abakadde baffe ayi Allah kkiriza edduwa ezasabwa bakadde baffe bamaama baffe ne bataata baffe zibeere nga zituyamba okutambula mu nsi muno okutuusa lwe tulimalako ate ne tubasinkana ayi Allah kkiriza abo bonna abalina abaana baabwe nga babayisa bulungi babeere nga bafuna emikisa emirungi egy'olubeerera abaana n'abazzukulu babeere nga bagenda ba mugaso si bazzi ba misango tebatawaanya gavumenti n'ekika tebatawaanya busiraamu olw'okubanga babadde balungi eri bamaama rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.